Sama sajja kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi wokubiri akinoganyisa nti obwakabaka bwe si bwa kuseseetuka n'akamu okuva ku miramu egyakkaanyizibwako ne gavumenti ya wakati bwe baali bazzaawo obwakabaka bwa Buganda omwali okuddiza Buganda ettaka lyayo enfuga eya federo ebizimbe n'ebirala. Namunswa era n'atasibwa muge asinzidde mu lubiri lwe enkoni mu Buddu mu kujjukira nga bejiweza emyaka 28 nga atudde ku nnamulondo y'abajjajja abalamula Obuganda n'ategeeza nkati emyaka giweza 28 nga Buganda eri mu kuteesa ne gavumenti ku nsonga zino era babadde basuubira nti zijja kuggwa naye kyannaku nti zikyalemedde mu ddiiro. Empalabwa mutaddibwamu era alabudde abagezaako okujja Buganda ku mulamwa ng'ebanja ebintu byayo naddala ettaka baagambye nti bano bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ffenna tujjukira nti okusalawo okuzzaawo Obwakabaka mu 1993 twayita mu mitendera egiwerako omwali okwenyigira obutereevu mu kujjawo obwannakyemalira n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya federo, ettaka, ebizimbe omuli Bulange n'embiriza abassekabaka baffe abaagenda. Bino n'ebirala bye tuyita ebyaffe ate nga kituufu ddala bye byaffe. Tewali kkubo ddala lyonna lye tukutte okuggyako okuteesa n'okujjukiza abakulembeze baffe ku nsonga ze twakkaanyaako n'endala ezikwata ku ddembe ly'obuntu obukulembeze obw'amazima n'enkulaakulana ya Buganda ne Uganda kutwalira awamu. Kati emyaka giweza 28 nga tuli ku nsonga zino era nga tumanyi nti zijja kuggwa mu bukakkamu n'omukwano twebaza abantu bonna abatukwatiddeko nga tunoonya amazima mu nsonga zino era tubakubiriza obutakoowa okutuusa nga tutuuse ku mazima n'obwenkanya mu Uganda eyawa. Tuvumirira nnyo bannaffe abo abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba nti yeevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino. Lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tiryogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti
okufana na nako n'ebitundu ebirala bya Uganda. Obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byabyo ebitasaana kuteekebwako bukwakkulizo. Omuteregga Nantalinnya Kateeba asiimye nnyo abantu bonna bawagidde Obwakabaka mu kiseera kino nga Buganda tesolooza musolo, ssaako abagikwatiddeko mu kuvumirira obukulembeze obutagoberera mateeka. Tusiima nnyo mwenna abakoze wannakyewa okuyimirizaawo Obwakabaka naddala mu mbeera gye tulimu ey'obutasolooza musolo, ate nga ebyandifuddemu ensimbi okuyimirizaawo emirimu gyaffe tebinnatuddizibwa. Twebaza bannaffe abali mu masaza ga Kabaka mu nsi ez'enjawulo olw'obuwagizi obutali bumu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twongera okwebaza abantu ssekinnoomu n'ebitongole eby'enjawulo ebitukwatiddeko mu kulwanyisa obwavu, endwadde naddala siriimu, fistula n'endala. Twebaza n'abatwegasseeko okuvumirira obukulembeze obutagoberera amazima n'amateeka. Tukubiriza nnyo abazadde okugunjula obulungi abaana, okubasomesa basobole okuvuganya obulungi mu nsi yaffe ennungi. Tuvumiridde nnyo obutabanguko mu maka awamu n'okusasula abaana abawala mu ngeri ez'enjawulo. Tusiimye ntakeera omulimu omunene ennyo ogukoleddwa abavubuka mu kulwanirira n'okuyimirizaawo Obwakabaka. Tuwongere okukuuma ennono n'olulimi Oluganda nga tulusomesa abaana n'empisa zaffe. Sekesa bwati asaasidde nnyo abantu abakoseddwa ekirwadde kirumi maama ugwe COVID-19 era n'asaba gavumenti okwongera ensimbi mu kunoonyereza ku ddagala erirwanyisa ekirwadde kino kattira. Tusaasira nnyo bannaffe abafiiriddwa abantu baabwe olw'obulwadde bwa COVID. Twebaza nnyo bannayuganda olw'okugondera endagiriro y'abakugu ku kwewala okukwatibwa COVID. Era tubasaba obutaddirira. Tusiima nnyo University y'e Makerere, Mbarara n'Eggulu olw'okunoonyereza okukoleddwa eddagala eriyamba okujjanjaba ekirwadde kya COVID-19. Era tusaba gavumenti okwongera ku mutemwa gw'ensimbi okuyamba bannassaayansi kibasobozese okunoonyereza n'okuvumbula eddagala erinaalwanyisa obulwadde buno. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga aloopedde mu zzangoma nti bazze bategeeza gavumenti ya wakati ensonga ezivaako entalo ku ttaka era n'asaba gavumenti ze beetunulamu. Bwato n'asaba ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okugoberera ensonga ezo nga bajjukira nti ettaka lino lirina ennono yaalyo. We tutuukidde mu kujaguza amatikkira omwaka guno nga waliwo bingi ebyogerwa ku ttaka lya Mayiro, tuzze tuddingana ensonga musanvu ezimu omutaka namu amazi koonyeeko era tusaba ze ziba zitunulwamu. Ettaka liriko ennono ey'omuggundu era ekituleese wano kubanga Kabaka ye Ssaabataka, era Kabaka yaakulira essiga, Kabaka yaakulira essiga eryabumbibwa abakulu b'obusolya abataka, era wano bakiikiriddwa omukubiriza omutaka Namwamu Augustin Mutumba n'omutaka Kayira naye waali. Ettaka lya Mayiro bwe liggibwawo erimu ku masiga amakulu ery'abataka abakulu b'ebika eriggwera mu Ssaabataka Ssaabasajja Kabaka
lisobola okubeta enteka bassebo ne bannyabo abakiika mu Parliament. Tuli beetegefu okutula na buli muntu yenna okumunnyonnyola ensonga z'ettaka n'ensonga z'ettaka lya mmayiro, kubanga bwe tuwuliziganya bingi bisobola okumulungulwa. Neebaza bannabuddu okukuuma olubiri luno okuva mu 1955 okutuuka essaawa ya leero. Nnyinimu najja mu ggombolola eno ng'ani mu kaweefube w'ettoffaali, ne nsaba mwami Robert Asiimwe okulabirira oluguudo oluva wansi ku kkoolaasi okutuuka wano ku lubiri. Omulimu ogwo mwami Asiimwe agukoze okumala emyaka kati nga 7, weebale nnyo mwami Asiimwe. Ate omukubiriza w'ekikula bataka bajjajja abakulu b'obusolya omutaka Namwama Augustine Mutumba aloopedde Bene nti abataka beeraliikirivu nnyo olw'ebintu ebitali bituufu ebiriwo ku ttaka, era n'akoola bajjajja ba Buganda okujja bataasa abazzukulu. Saabataka, abataka tusabira ettaka erikusadde ku bunkenke likwatibwe bulungi okuggyawo obutali bwenkanya obweyolekedde mu nzirukanya y'ettaka. Nsaba Lugaba eyatugerekera ettaka atuwulire. Nkoowoola abazadde ba Buganda, bajjajjaffe, bannannyini ttaka lya Buganda abaatukulembera era abaasimbibwa emituba ku ttaka lino, bazuukuke gye beebaka, batukwatireko kubanga embeera weetuuse. Nkoowoola Gunju e Bukalango Busiro, nkoowoola Muyige e Bulere Kyaggwe, Nakigoye Ekyasa mu Buddu, Mutasingwa Ekiggwa mu Busujju, Muteesaasira e Buteesaasira Butambala, Kankoowole Namuguzi e Lwadda Kyaddondo, n'abalala b'essimenye abagalamidde ku ttaka lino. Tussa ekitiibwa mu bazadde baffe abo, era tumanyi nti bwe baffa basigala batulwanirira okubeera obulungi. N'olwekyo mbakoowodde era nkakasa bampulira. Omulabirizi wa West Buganda Kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale nga yakulembedde okusaba kuno yeebazizza nnyo Katonda olw'okukuuma maaso mungi, era n'asaba Katonda akuume ebika, obutaka n'okugonjoola ensonga z'ettaka eziriwo mu kiseera kino. Mwebaze Mukama gw'abedde Ssaabasajja Kabaka okulamula Obuganda emyaka 28, gwamukuumyenga mulamu. Tusaba omwongere obulamu obulungi, omutebusenga enkwe n'emitego gya sitaani era n'ababi bonna. Ayi Katonda, ebika byaffe, obuwangwa n'ennono zaffe kabikugulumizenga bulijjo. Okuuma obutaka bwaffe n'ettaka lyaffe, ensonga ez'ettaka ozitugonjolere. Ayi Katonda, owenga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri omukisa gwo. Ssaabasajja, olw'okusoma ekigambo kya Katonda kyava atukubiriza entakera okukola ennyo, era obuwangwa n'ennono zaffe Abaganda zituyigiriza okuba abakozi era abanyiikivu so si abagayaavu. Kino kyeyolekera bulungi nnyo mu bika byaffe. Buli kika kirina omulimu omutongole mu lubiri. Abadde ssentebe w'olukiiko oluteeseteese olw'omukolo guno era omumyuka w'okubiri owa Katikkiro aloopedde Kalema Kansinjo nti obumu bweyongedde nnyo mu bantu be, naye ekirwadde kirumima mawuggwe ekikosezza nnyo enteekateeka za Buganda eziwerako. Ayi Bene, bannabuddu basanyufu nnyo olw'okufuna ekibuga kya Masaka City. Benyumiriza nnyo mu Kabaka waabwe olw'okubalwanirira okufuna ekibuga kya Masaka City. Singa sinjege eno eyalumuma igwe, Ayi Bene, nkoni yandiwuumye. Obukulembeze bwo obulungi, Ayi Ssaabasajja, bugasse nnyo bannabyabufuzi, bannaddiini n'abakulembeze abalala bonna ku mitendera gyonna. Obumu bweyongedde nnyo abantu ba Buganda. Mukama wange Ssaabasajja, nga bwe kali akalombolombo, buli bwe tujjukira amatikkira ga Bene wabaawo ebikolebwa bw'enkizo ebikulembera okusanyuka kuno. Ayi Ssaabasajja, wali osiimye nti omwaka guno nga tujjukira bwe giweze emyaka 28 ng'olamula Obuganda, nnyinimu wali wakugulawo amayumba ag'ensimbi ensaamusaamu agazimbiddwa Ssentema, ekizimbe eky'obusuubuzi ku ssaza lye ly'e Kasangati ekitundu ekisooka kyali kyakugulwawo.
Hokino Judy Muleke yanziza nye mpalabwa uroku lambiko obulungi obuganda nokula kula nyabantu emyaka abimu mnana jamaze kunnamulonda ya bajjajjabe. Olunaku luno bwe lutuuka tujjukira omwaka gwa 93 lwe watuuzibwa kunnamulonda ya bajjajjabo. Ayi Ssaabasajja waddiza abantu b'essanyu, tweyanza nnyo, tweyanzeege ayi bene. Abantu bangi baali tebasuubira nti obwakabaka busobola okuddawo era oluvannyuma lw'okuzzibwawo baali tebalowooza nti bujja kuwangaala kubanga abakadde abaali babwettanira baali batono. Tebaamanya nti abavubuka bagenda kuvaayo n'amaanyi okuwagira n'okukuuma Nnamulondo. Tukwebaza nnyo ayi bene olw'okutulambika obulungi, okugatta abantu bo, okutumbula embeera zaabwe wamu n'okukulaakulanya obwakabaka bwo. Mukama wange tukwebaza okutukulembera obulungi n'otutuusa ku ttutumu enkulaakulana ey'omugundu mu mbeera ez'enjawulo omuli ebyenfuna, ebyenjigiriza, ebyobulamu, ebintu ebigatta abantu n'ebyo ebibawa essanyu. Byonna tubyeyanza nnyo ayi Ssaabasajja. Omukolo guno gutambulidde ku mulamwa ogugamba nti obuwangwa n'ennono y'entabiro y'enkulaakulana gwetabiddwako Maama Nnaabagereka Sylvia Nagginda, Katikkiro y'Omumuro w'Ekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere, eyali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi, Omulangira David Kintu Wasajja n'abalala. Mu bunfu bwe bumu, abalemezi nga bakulembeddwamu Kangawo w'Ekitiibwa Ronald Mulondo n'omumyuka we Margaret Mutyaba bataddewo olutimbe gaggadde ku badde bagoberera emikolo gyonna egy'amatikkiro egibadde gindira e Buddu. Omwami wa Kabaka atwala essaza eryo Ronald Mulondo agambye nti newankubadde COVID-19 waali naye babadde balina okubeera n'ebikujjuko era abantu babaddewo bagabuddwa emisito gy'ennyama ng'eno nno Ssaabasajja Kabaka y'abagabudde. Tutegese omukolo mu bitundu eby'enjawulo ku mbuga ez'enjawulo mu maka gaffe nga tujaguza olw'amatikkira gano. Kinajjukirwa nti amatikkira gano gakoleddwa mu ngeri ya science nga ffenna tusobodde kugenda nkoni mu lubiri kubeera na Ssaabasajja Kabaka nga tumubugiriza mu kijaguzo kino. Ensonga lwaki tusazeewo ng'akabonero ak'okujjukiza Abaganda basobole nabo okubanga bajaguliza wamu ne Ssaabasajja Kabaka n'abantu ba Buganda bonna okutwaliza wamu amatikkira kuba lunaku lwa njawulo. Amyuka omwami wa Kabaka ow'essaza Bulemeezi ow'Ekitiibwa Margaret Mutyaba agambye nti nga bo abakyala balina essuubi lingi nnyo mu bukulembeze bwa nnyinimu era n'asuubiza nti baakulwana bwezzingirire ku nsonga z'ettaka lya mmayiro. Ebyawandiikibwa bitugamye bwa Kabaka ekitiibwa yagala nnyo Kabaka wo, yagala ekikaakyo, yagala nnyo ennono. Obwakabaka bwonna nga bwe tusomye butambulira mu nnono. Omwana w'ennono abeera awe omuntu ekitiibwa. Mbegayirira tufube okutambuza abaana baffe nga tubayigiriza nga tubategeeza Kabaka kye ki, bave buto nga bamanyi Kabaka. Tuli mu kusoomoozebwa kw'ennaku zino okw'ettaka, ettaka lya mmayiro. Mbegayirira tebabalimbalimba, temanyi bigenda kujja bikokola kutya bannange, tetukkiriza teeka lijja kula ttaka lya mmayiro. Mu ngeri y'emu abasesenga bakulembeddwa Kweba Augustine Kasirye n'ab'emikolo gy'amatikkira bagyose buliro ku ntimbe. Kweba akalaatidde abasese banyiikiridde okusimba emiti olw'okuzzaawo obutonde bw'ensi obutaaguddwataaguddwa ennyo. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalangala Wille Lugoloobi ne Katikkiro w'ekika ky'Emmamba Omutaka Mulinde Luyombo nabo tebalutumidde mwana. Mu kiseera kye kimu ekyotera mu Buddu, abantu ba Beene abataasobodde kugenda nkoni olw'okwetangira ekirwadde Lumiima Mawuggwe nabo omukolo bagugoberedde ku ntimbe. Omusasi waffe Sozi Ssekimpirwazi ayogeddeko nabo. Kumpi wonna olubadde oyita mu butundu bwonna obukola disitulikiti ekyotera okuvira ddala ku nsalo ya Uganda Tanzania Emutukula Essanje saako ekitundu eky'ekimukunda kyotera Kalisizo Bukunda ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna amaaso babadde bagegese TV yaffe Telefayina saako n'okuwuliza CBS kyokka nga bonna banekanakanye ebyambalo bya Buganda ebiweesa Buganda ekitiibwa. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka babuganye essanyu omutanda bw'atandise okwogera ate n'asoosowaza nnyo ensonga enkulu naddala ez'ettaka ezibadde zibobbya Bannabuddu omutwe. Ku lwa CBS FM nze Sozi Ssekimpirwazi wano mu ssaza lya Beene ery'e Buddu. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebanga.
dembe lyo kutumbula obuwangwa bwo nga munnamateeka Kasim Ssekale Mabwa nnyonnyola. Abantu bonna kibakakatako okutumbula ennono n'obuwangwa obwe bakkiririzaamu okugeza oba Omuganda kikakatako mu ngeri yeyakyeyagalire okubeera nga otumbula ennono n'obuwangwa bw'okkiririzaamu nga wenyigira mu mirimu egikulaakulanya obwo Obwakabaka bw'okkiririzaamu okugeza ng'okuwaayo ensimbi mu ngeri yeyakyeyagalire okubeera nga muddukanya obuwangwa bwammwe. Ekereziya ya Uganda ekiikidde President Yoweri Museveni ensingo olw'okuleka amasinzizo nga maggale, songa ate abakulembeze b'enzikiriza badde bafaayo nnyo okukoma kubakkiriza n'okubakubiriza okugondera amateeka ag'okwekuuma ekirwadde lumiima mawuggwe ki COVID-19. Olunaku lw'eggulo omukulembeze w'eggwanga yazzeemu okunyweza omuggalo ku masinzizo gonna. Omuggalo yagwongeddeyo ennaku endala 6 n'alagira bannaddiini bagirenga banyweza ensinze y'okweyambisa emikutu gy'empuliziganya. Omusumba w'essaza lye Kasana Luweero era nga ye mukuumi w'essaza ekkulu erya Kampala Kitaffe mu Katonda Paul Ssemwogerere asinzidde mu lutikko e Lubaga enkyaleero ne yeewuunya abawadde Pulezidenti Museveni amagezi aleke amasinzizo nga maggale agasobola okugoberera amateeka ate ne bamukkiriza okuta takisi ne bodaboda. Wagwadde Katonda ayaniriza essaala zaabwe mu bitundu eby'enjawulo nga tuli wala nga tuli mu maka gaffe naye ate kiba kirungi era essaala ewulikika singa tuba tuze awamu ne twewa amabanga ne tuwuliriza ne tulaba nga twegayirira ffenna awamu okutwala eddoboozi lyaffe eri Katonda ate Katonda yatuwa obulamu, Katonda yatuwa amaanyi, Katonda yatuwa essuubi. Kino nkakasa kijja kuzzaamu abantu ba Katonda amaanyi n'essuubi naddala abali abakoseddwa ennyo mu budde buno olw'obulwadde bwa coronavirus nga bwe basobodde okuyamba abalala boda boda n'abalala bonna bonna abatakisi abatambulira awamu. Nze ndowooza nti ne mu masinzizo ekiseera kituuke bakkiriza abantu abasaamusaamu. Omusumba Ssemwogerere bw'atyo abudde omukulembeze eggwanga addemu yeetegereza ensonga eyo era n'amujjukiza nti ne mu biseera ebyakanayo kyani ng'ekirwadde kiwanisa amatanga abantu beetaaga nnyo okusemberera omutonzi waabwe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Abaddusi ba Uganda abakazi Halima Nakai ne Winnie Nanyondo bawanduse mu mpaka za mita 8 mu mpaka za Olympics ezindire Tokyo, Japan. Nakai ne Nanyondo balemeredde okwesogoluzannyo lw'akamalirizo nga bonna babadde beetaaga okumalira mu bifo ebibiri ebisooka mu buli kibinja mwe babadde kyokka balemereddwa. Nakai mu muteeko gw'ekibinja mwabadde yasembye addukidde eddakiika 2 obusikonda 8 obutundutundu 4 wabula kinajjukirwa nti ono yawangula omudaali gwa zaabu mu mita zezimu mpaka za World Athletics Championships ezaali e Doha emyaka 2 egiyise. Winnie Nanyondo ne mu kibinja mwabadde akutte ekifo kya 5 ng'addukidde eddakiika 1 obusikonda 5:09 n'obutundutundu 8 yadde nga ataddewo likoda ye ennungi ng'omuntu. Nanyondo wakuduka mu nsiike ku bbalaza eno mu mpaka eza mita 15. Uganda mu mpaka zino yakawangula emidaali 2 okuli ogwa feeza n'ekikomo ejawanguddwa Joshua Cheptegei ne Jacob Kiprimo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Okuvaako mu Afghanistan emmundu esekebbuka butaddiriza abatalabani beefudde ebbere gye baagala kweddiza buyinza nga wawulira bino basensedde ebibuga bya Afghanistan ebyenkizo 3 biramba baagala kubiwamba. Abasajja bano abatatya biduduma beefuze obukiikaddyo ngo balamiriziddwa obugwanjo bwa Afghanistan ng'ebibuga bye basensedde kuliko ekibuga ekiyitibwa Herat, Kandahar ne Lashkargah. Olwaleero luno emmundu gyeyakedde kutokota mu bibuga ebyo ng'amagye ga gavumenti bugeefuka n'abasajja bano bakanywa musaayi era omubaka wa paalamenti omu mu ssaza ly'e Kandahar akawangamudde nti we bituuse ebibuga ebyo byolekedde okugwa mu mikono gy'abampembe. Okuva Amerika ne banywanyi baayo lwe baamyumyula engugu okuzijja mu Afghanistan abatalabani baagamba nti kakubye amangu ago baazambalira ku mugongo ng'enswa ne batanulokekeza ennyago era agavaayo gagamba nti abasajja bawambye amatwala agawerako nga kyenkana eggwanga kati balifuga ekitundu kimu kyakubiri. Bano mu matwale ge bakawamba mulimu n'ebibuga eby'enkizo ebiri ku nsalo yawula Afghanistan ku Iran ne Pakistan. Amerika ne banywanyi baayo bwe baali mu mukago ogwa NATO baalumba Afghanistan mwaka 2011 baagikuba ne bajjako gavumenti yali ekulemberwa abatalibani. Abatalibani bano be baali bakwesesa abatujja Osama bin Laden yakulemberamu olumbo lwakolebwa ku Amerika ennaku z'omwezi 11 September 2011.
Abamerika basawo government yefuga kati ne bateneka Nigeria government wabula batalabani tebawanika ebbanga lyonna babaddenga balwaneyo mu nsiko era nga bwe bawulidde nti Amerika bazeye waabwe nabo kwe kukunuka mu nsiko emmundu netandika okuseka. Banafe agesa wazino kangamalirize mbufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi II akinoganyiza nti obwakabaka bwe si bwa kuseseetuka n'akamu kokka okuva ku miramwa egyakkaanyizibwako ne gavumenti ya wakati bwe baali bazzaawo obwakaka bwa Buganda omwali okuddiza Buganda ettaka lyayo, enfuga eya federo, ebizimbe n'ebirala. Ekereziya ya Uganda ekiikidde Pulezidenti Museveni ensingo olw'okuleka amasinzizo ku muggalo, so nga ate abakulembeze b'enzikiza abadde bafuddeyo nnyo okkoma kubakkiriza n'okubalambika kugondera amateeka g'okwekuuma ekirwadde lumiima mawuggwe. Okuvaako mu Afghanistan emmundu esekebbuka obutaddiriza, abatalabani beefudde ebbere gye baagala kweddiza buyinza nga bawulira bino basensedde ebibuga bya Afghanistan eby'enkizo bisatu baagala kubiwamba. Banaffe ge mawulire ekiro kya leero, twagala nnyo ku CBS FM ey'obujjajja agunde gunda omuteregga.